nga mwasuzeyo mutya mugamba mutya njebaleko abatuuze naddala abo abawuliriza bu program wa Kim Hakims mwakola wano mu kutambula era waliwo ekibeera kye njagala nzije tudisikaasingeko. Olunaku lwali lukeddeko kaawo nga byokola gwe muli okitwala nti tebakusiima, ng'olaba emirimu gyeyongera buli lukya, bakama bo bongera okuwa obuvunaanyizibwa buli lukya, kyokka ng'ate mu biseera oba mu ngeri y'okusiima mu by'omusaala nga ekyomusaala tebanyegenya, naye nga bakukeeza oba piriyodi etuuka ne babeera nga bakuwa ebyokukola nga bingi, obuvunaanyizibwa nga bungi. Gwe abadde tavunaanyizibwa abadde tabeera nti buli kimu gwakirinako obuvunaanyizibwa, olunaku ne lukya nga bakupromootinze bakuwadde obuvunaanyizibwa nga buli kimu gwalina okkirabirira, kyokka nga ate ekituuka ekyomusaala awo ne batandika okwekazaawo mbu bakuyigiriza okukola, bakuyigiriza obeere exposed, obeere nga buli kimu okifuna. Bo ne bakitwala awo nti they train you for free, era ensonga lwaki tebalina nakwongera musaala. Balowooza ffe twajja kufuna professions oba twajja kufuna ssente. Kati nno yenjawulo eri eno n'abantu be tutera okukola nabo bano be nannyonnyolako wali. Bano abantu be tukola nabo b'ebigendererwa byabwe bakola birala nnyo. Bo bakola ffe okufuna promotions, kubeera nti bakuzibwa mu bifo bye bakolamu, ate ffe tukola kufuna musaala. Ge mazima nze ebbanga lyenkubidde ekyo oba ebbanga lye mbadde ku meera eno sirabangayo mwana muddugavu ayina ndowooza ya njawulo eyawukana ku yange, nti nze ndi wano nkola najjanga bisaati ntuuke nyambale ku ttaayi male nveewaawo bampa obwa manejja nyambale amakooti, kwegamba nga ye ali wano omwaka gumu, 2, 3, 5 mbw awezeewo myaka 7 akikube paka myaka 9, 10 afuuke manejja mbu olw'okuba alina experience. Jjukira nagamba wano abazungu baagala nnyo experience esinga profession, kituufu, naye sirabangayo mwana muddugavu ŋŋanzi kababeere ba East Africans, bannakenya, bannayuganda mu region eyo East Africa, kababeere ba North Westerners nga muddugavu ŋŋanzi, nga intention ye kuwangaala ku mulimu mbu afune promotions babakuze. Jjukira eno ffe okukuza bamala kulaba nti skills zo z'olina mu field z'oparticipatinga nazo ziri wathe okuzibwa, ne balaba nga leadership skills ozirina, participating skills zonna ozirina, okumaakuma ttiimu gy'okola nayo. Kati bo balaba ng'okisobola ne bakwambika obuvunaanyizibwa. So wali obaddeko awo n'ojja n'osanga schedule gy'osobola okukolerako ng'olaba bakwapointinze ebitiibwa naye ng'ate ssente teziwera. Wobeera gw'okola ki? N'okikuba omwezi ogusooka ne weetikka obuvunaanyizibwa bw'otalina, ssente ne zigaana okuwera, akawunti yo n'egaana okubaako kyebalansinga. N'okikuba omwezi ogwokumi, n'okikuba ogwokusatu, oyinza okugamba nti no ssente zewasayininga nti ki zeezo, balina kuwa zeezo. Nedda ffe tulina level kati gye twatuukako tetukolera ssente ze twasayininga, twayita dda mu probation period yaffe oba twayita dda mu zi contracts ezaasooka. So kati tuli mu contracts eziri awo nga ziri free, w'okoze piece rate gy'okoze gye bakuwa. Kati lwakuba nti basic esinziira, n'olaba nti basic eri waggulu ojja gisaana, naye nga kyokola kyebongerezaako skills z'okoze, engeri gy'oparticipatingzemu gy'okola kize ssente ze bakuwa. Naye ogenda n'otunuulya averagely ng'ogenda okulaba nga okola nnyo, bakuwa obuvunaanyizibwa. Kwegamba nabo ndowooza era ye engeri gye batufunamu, bakuwa obuvunaanyizibwa bw'amaanyi, olumala ssente ne batakuwa, ne batakuweerako ddala. So embeera eyo obeera nga ogirimu oliwa, embeera eyo njala tukubeko ekifaananyi.
kugga omwana yenna akola kyonna ky'olina. Tutandikire waka, abaana bakola waka mu mayumba. Olina obuvunaanyizibwa bwo bw'okola buli lunaku. Okola obuvunaanyizibwa bwo, okeera kulongoosa nnyumba n'okola emirimu gye egya bulijjo. Mukama wo najja n'akyusa tune, abadde asaavinga amaka agamu ne wabeerawo famire endala ey'okubiri ejja within a family. N'osooka okikuba n'okikuba, omanyi abagenyi bazze bagenda n'okikuba. Ebiseera bitera okuba bya Ramadhaani. Abagenyi abajja ku Ramadhaani ne batavaawo. Ramadhaani neggwa n'osaavinga abantu, luli wasaavinganga abantu batini ne kaakati osaavinga abantu 21 oba families 21. Wali tutuuseeko kaawo. Naye ng'ate Mukama waakolaga nti tajja kwongeza. Ebyo tebiri eyo yokka mu mayumba gammwe, neno gye tukola wabweru gyebiri. Bakuteeka ku location olw'okuba nga balaba olina skills ezihandling abantu, ne bakuteekawo olw'okuba balaba nti osobola. Then abadde aliwo ne bamugjawo ne bamuzza emabbali wali, kyokka ate ggwe ssente ne bagaana okukwongeza. N'okikuba. Embeera eyo weba ekutuuseeko okola otya? Ekisooka, oyinza okubeera ng'oli money minded, oba nga ggwe ayagala kaliya yo katugambe nti nno olina ky'obala. However much tetubala nnyo kuwangala ku mirimu, but olina ky'obala ng'osoose ssente n'oziteeka emabbali. Omanyi okwassociating ennyo n'abantu bano, okubeera ng'oli mu kifo ekiri open, ng'abantu bakutuukirako aba buli different calibers. Wobeera ng'olina ky'obala nga otegeera, osooka n'okiwangalamukko. Naye oyinza okkiwangalamukko nga butuufu olaba obulusi ky'obala abantu access zaabwe, engeri gy'okwataganamu nabo mu bizinensi emu oba emirundi endala nga kigaanye, ng'oba abantu b'okolamu bali primitive enough. Si be bana balimu olutokeni nti you can do him a service n'akuwa ka token, nga naye mwavu nga ggwe akulaga akasente tasobola kukwakwadde ka tip. Oyinza okkibala n'ogaa kati community gye ndimu mazima gali nti tewali asobola kukuwa tip. Bonna sente bazaagala n'okusinga, n'omanya nti wano sijja kukolawo. Then ne bakuteeka mu community nga yo y'abazungu, nga you do him a good service, n'akugirayo tip n'agikuwa okwebaza kiki ekyokola. Kati gwe wobeeraawo osobola awo okutaawo. Awo tosobola kutaawo kubanga tip gwe bakuwa aba asinga obuzito okusinga n'omusaala. Kugamba omusaala oba togulinaako ki? Omusaala oba togulinaako nnyo ky'ogwagaza. Tip gy'ofunamu eba ekutwaliza. Kyakubiri ne bano abantu b'olireetinga nabo osobola obbajjako amagezi, osobola obbajjako opportunities endala, either ezikuggyawo awo w'otudde ne zikutwala ku bifo ebiri haya, oba n'ofuna skills mu other fields. That is, obeera ng'omindinga ku kiki ky'ojja ku abo abantu b'olireetinga nabo. Kati awo maybe oyinza okkitwalira nti tofaayo. N'ate bakama abo buli gye bagenda okuzuulira nti tofaayo ku bya musaala, ng'ate obuvunaanyizibwa babukutikka such that oleme n'okubula obudde bw'olireetinga nabo. Emirundi egisinga baatugaananga okuddira buno obubokisi bwa charity bwe mulaba buno obubeera ku mamoolo. Nga bagamba kasitoma abakuwadde tipu mbugitwaleeyo ogisuuleyo. Nze kimuhakimuzi golooza lwaki abatagituteyo n'agyesuulirayo. So ng'awo tubayiiya Luganda kubanga eyo tipu yo kasitoma ajja ng'akuwa 10 akuwa 5 mbu ng'ogenda obisulayo mu kabokisi. Bw'aba ayagadde obbiweeyo mu charity golooza lwaki abatabyetwaliddeyo. So gently ng'olina okwakitinga n'ogenda n'wefuula abisuddeyo mu kabokisi, kamera teraba nti oba osudde gwe, you just pretend. Oluvannyuma n'okomawo n'ekyebitano ky'omu ngalo n'omwana n'okikuba wallet. Ate nga tolina kikubirawo wallet awo okulaga nti noki you excited about money, ndera oluzikwadde n'oziterawo mu nsawo. Olina okwakitinga my friend, kubanga nagambye akufumbire ey'omuto omufumbira ya bigere. Olina okwakitinga. Kasitoma abeera ng'abadde agibwa nga charity, yandegitwalidde mu kabokisi. Waba agikuwadde nga tipu, sio tipu, naye otuuka ku location nga tebakukkiriza nakukwata tipu ezo. So ekibuzo kiri nti, do you fight the situation or you fight within the situation? Oba kiki kyentegeeza? Oba mukitegedde nti ogaanirawo nti nedda wano sijja kukolawo munkozesa nnyo emirimu mumpadde mingi nnyo, oba ozannyiramu eyo embeera? Kati zino vidiyo zetukola zaba intellectual, twavudde ku kwanjula. Kati vidiyo zonna zengenda okutandika okukola za kukozesa bwongo. Mbadde ngamba
tebitandikirwako eri abo abapya ojja otya n'empapula zo zorganizinga otya bitya byonna such that ffenna tube nga tuli atipa naye kati olwaleero eyo episode yawedde nyina omukisa obbanjulira episode eddako nti kati tugenda kukozesa bwongo obeere wano ng'obala tobala kubba wabula obala kufunamu obeere ng'obala ng'okozesa bwongo obwo ofunemu so si kubba physically such that n'abaana ewaka ofune kyobaguliza ekigula magolo eddiba so bano abali e Kampala awoza mperezaayo omutwalo olw'okuba alaba olemedde nalooza ofuna nnyo ng'ale naye womugaa nti nange nkoleraayo kano ng'akwebalama ate n'oyo toyina munyiiza naye mubale okumuleka mu mbeera ye nti nno ki omusanyusizza wakusaba omutwalo ng'omugamba linnya naawe ojje eno emirimu gye giri mingi linnya ojje okole ogenda okulaba nga kuva mu comfort ye mbu ajje eno mu musana mu winter mbu yaleka famire y'ewaka asifu ffe tetulina ze twaleka waka kati oyo oba omwesazeeko bwe wanagamba mpaayo omutwalo ng'omugamba nagamba ojje eno ate naawe ogamba olina famire either famire gireke ojje eno oba famire yeekusingira beera ne famire so oyo omuwa good reason lwaki tosobodde muyamba naye n'akitegeera waba akakasa nti nno famire oba yagyetika ntasobola giyamba oba asobola ogiyamba ajje eno naye kati focus oba olina giteeka wano ku mulimu kuba yewaviira ekigula maggala eddiba so kavidiyo kano kangakomye wano but ekibuuzo kiri nti do you fight the situation or you fight within the situation olwanyisa mbeera oba olwanira mu mbeera kuba kati bino bye tukola eno kusigaza ng'okyayambadde yunifoomu zaabwe oteeka okubeera nga baaba nga mentally oli okay oteeka okubeera nga physical oli fit oteeka okubeera nga health oli clear okubeera nga bagamba nti yesu oyo asobola otherwise kasaba kucekinga mu bwongo nga tosobola conducting abantu tosobola kwogera nabo eva obeera wiiki ku duty toli fit enough oyo gwakolola senyiga korona yakuyise buli kimu kalimo baba kakulemi so mbakubiriza okubeera nga temupowanga kuva ku mulimo wadde tulina embeera eri eyaffe etugamba nti tetuwangala ku mirimo naye embeera eyo bambi tugikendeezeemuko tusooke tubeere ku mulimo naffe tubale tulabe erudda we tufunira then baboosi baffe bajja okusikirizibwa okutuwa nkiyite unpaid for nga nabo nno nga tebatera nnyo okusasula z'otakoleredde but at least okutuwa akasaala ako kubanga at the end of the day contract ziba ziggwako batuwayo akasiimo so akasiimo ako tuyinza okukayita unpaid for naye nga manually akasiimo ako kali menti okukuweebwa so mbaagala nnyo sigadde nze Kim Hakins ebintu bino biba bikunyumidde obanga obifunyemu ekyokuyiga bisharinge subscribinga biweereze ku mulala akapeesa kanyige abali emabega w'ebyuma bino mbaagala nnyo antumireko koshiri ebibuuzo ojja kujja wano omunziremu ebibuuzo byammwe Naomi Campbell ebibuuzo byo nabirabye Hajara nabirabye Tracy Madina nabirabye mwebale nnyo mbiraba nja kujja mbigatte wano lumu mbiddemu lumu tusinkane mukadda ku lutimbe see you nze Kim Hakins mbaagala nnyo mwebale ddala